tene kubo yisa tuina bivogani kana chete producti tuina kanya pound shop store tuina sheka america como tuina club 7x seeker tuina ne south africa kwa jukiza kwa lidia jazmini kalipiro atulese eno tuzizo kulabako ene shoto jira babomu nendalo budo bwechiro nsaba ofune ko muntu akubesa besango na jiraba no buddo we kiro togeza ne kakutana no jetana lujira ba huya bayo aya aha chuwe chuwe jamuro ndola mpaka chuwe choko muzi wandu mwambaze era masuti I'm going to go to the house. Ono mugenzo kumuzinga. Bali bayina ensonga lwaki. Bamuzinga. Wakati wano bamuzikula ne bamuleeta guno gwa kusatu nga tumuzikula. Tegeera. Leso. Kati wano tugenda kujjamu bye baateekamu. Andi we tugenda omutuusa. Tugenda sooka mujjamu tumutereeze bulungi. Obikola ali muno mundu ogenda sooka mwambaliza wabwerwa. Hatugenda soka kwala musuka wagenda ugenda. Ndene dake jagenda kunguru tumutereze tumwambaze. Mwale mwenu. Kati mwe mugira mwalamu. Tereza soko je mubiri. Kamwe ngatu. Ngatu gundi byo nabigema. Epero no jisibye nyo. Epero jisibye nyo regeja batayisa musawo. Funga babira na amai. Nakulemesa sebo nokwebaka sebo atengo gaya basula na abantu eddalu bagwa abantu bafuuka ne zonda abantu bagwa ne kuza accident omuvwa ina amanyi omusajja gamye omufwali yo omufanywa kadi gwe lwaki tokiriza nti omuntu yena kama wange sebo basi si wakanye sagalo ganti mpakanye owambuza ke kibu sagalo no ngamba ne omufu abafudde neddalu tetubibuliza wano tunabibuliza eri nga tuzeyi wa Nedofuna mukutya konna wafe na tuli ba kufa sikati ekitegeza gwe wakana tojja kufa gwe mulimu gwange no boli kolotya no bone gana no bokola chigwe mulimu gwange ira kakalaamu tojja kunegana ndogere ku majoga ndi anze sijja kola gana oli kalipira yogera ne mizima yogera na bafu no era wansanga yogera nabo tosa kunegana Aliwa, oyo mukuru nyino bude wenyumiamu naye. Wamazedde batumala. Ateka dinna kwezi. Nazoka nenyumia naye ku lwokusatu. Nenyumia naye maya ku lwokubiri. Nenyumia naye ku lwokusatu. Mirundi eji. Nze kazabo mpa sente, nkuwe nako zengenda okukolera. Mnemba manyima kati ansoka kwogera no mukuru. Kati oli gwe twage yanga tumukubira omuziki. Aja kujja. I'm going to go to the house. Kadongo kamu mtira mneza Chegedi Mbate kamu tudemu tubiambaze bulungi tubize masuti Katika wabizinga kuligwe mutwe
Segede, uri guye mutwe. Adenze okujjamu eddagala lino lye mulabye wano lino elimu mu kaveeramu. Segede, muno eddagala lye baateekamu. Mukana akaveera. Okulijjamu lyokka lyokka ndigiramu miliyoni nnya. Miliyoni nnya? Kujjamu eri eddagala. Ebiri ebyabadde bindoosa. Soka ningina okukikolako. Kati kwasirira abamu kati binakola tutya? Eddagala era ngenda ddikulaga. Tulinoonya mpola mpola. Kalakabeera tewali muntu gwe baziika mu kaveera. Kituufu ekyo era. Gw'osubya kagiddemu ki? Saawa kataddeyo. Nange simanyi era neebuuza. Kati eddagala mweriri. Oba libuuza era mpaka ngenda ddifuna. Kati bw'otalifuna kibaaki? Terisobola kumbula. Kyengezaako okugamba terisobola kumbula. Okay, Kalipiro kati omulambo guno gubadde gwezinza bwe guno. Naye ndabye okugolola lwaki? Kati gw'olowooza lwaki? Lindako lindako eyo wakya ali ogundi. Lindako. Andika kati okwezinga omukulu alina ekigambo kyayogedde n'agamba nti alina ebintu byabaloosanga nti yafunanga bafunanga ebirooto nti yezinze emiranda egimuyiseemu abaana abo tibajja eno mwe muddeyo eri ekisegede nti eno nti waliyo eddagala eno simanye tuli amazzi gampitamu simanye biki biki okitegeera so n'enzika enyingi bamuzika tebadde nnyo ono omuntu yanzitidde omuntu omwana omu yafudde naye saayagadde bbaga gwamwadde mugenda kutya okujjawo kulokola nabo bamusanze mutakisi ng'akazi naye tetumuyinaako obuzibu twagala tumutereeze buli kimu kye baatutuma tukituukiriza era leero lino yensazage gye nali mbagamba kitegedde kanenda kyokkankana ate nange ate kade okankana twetaaga kumutereeza amagumba ge gano tuza mugalabye ye mugenzi era naye enyini bagenda omuleeta wano baleeta amagumba embirizi ekisegede kati kekana akawanga kana akali eno kawanga keeko mannyo ye mukama waffe ono eyatuleese wano bamuziika mu kanzu neffe tebatutumye kanzu tebatutumye naffe byetugenda okukola kati ebigere ebyo ebinu gana amagulu nago mugaagala nobogalekayo nebogalekayo ate bano bamuzinga buzinzi bamugagadde nga tugajjayo nago togatya bambi ola yali yayitamu emirandira ebirooto byebaafunanga kakalaamu talina kutya kubanga akabi amagulu gano gali mu mpale kati yeno suuti gyetugenda omwambaza eno kati nze enjala biki jointi kati eno ye jointi eyawano mu ntumbwe nga bw'ogiraba bino byonna webiri kati bino siina kubiiwa nina okubigatta bwe nti nziremu mwambaze suuti ye gye bantuma era suuti eyo nina ogituukiriza era buli kiri wano kirina okugendamu naye nga kigendamu kitya tusooka tugenda sooka kumwambaza engoye ze then wetumala omwambaza tumuteekeko suuti ye naye tugimwambaze oba byonna bigendamu lumu bwebiti bigendemu lumu n'engato tuziteeke wali mabega tumuteeke munda omwo tumwetike tumutwale gye tulina okumuzza omugenzi naye tugenda kunoonya eddagala eryo weriri tuliggyeyo naye ate mami nali namusaba kasente katono naye kasente ke namusaba mulimu gweyongedde ekiro ekyandeetedde gundi naye ŋŋenda kuteesa naye nze ŋŋanze nga kiraya ntiwe kubanga era bwe tubadde tujja bino ebintu kamera zibaddewo kana akaveera siifa abakatadde kituufu abaddewo wano mwajjidde wanokabaddewo kajiddeko era kajiddeko kati omuntu bamuziika mu kaveera n'enzika yenyini babadde amagulu baagaziba wano nga kiringa ekigugu bamugolola bulungi bamuziika nga bamukyamizaamu ne babigatta wano kabadde kamuwamuka
kagugu ba mugata ni babizinga sho mufu ba ino muzinga omufu abira omufu kadi wano wanjengeza ko kutegeza abantu ndi bulijo tunyumye mbozi naye muri mbozi zetu nyumya ndi abantu ni baloza ndi nufe tubereyo batubera mu filimu tubera mu filimu si filimu ndi ntwagala kubera nga tulabikira maso ga kamera sinadi wade twagala kulabikira maso ga kamera omukulu kakalaamu ndi yandivuze modoko kutuka wanu wetuli yenu atenga ajanga yagala kulaga abantu bulijjo biki byabadde abalaganga musajja ono bulijjo amusanga mbifo bya bei eno olusi aba musanga kubbala ye nga tunyumya byensanze eyo naye namuga ngenda kuleeta live wuli tayagala nakutunula eno nekimbuwa update naye yali agamba tujja genda sina buzibu NTV nabo babadde bali ready naye ndowooza nga bwe babeera bize naye kati kino kintu kye tukola tulaga abantu nti ffe tuliwo kuyamba eggwanga tusanze omuntu nga yeezinza abaloosa naye ate bwe kye batasobola kukola teri muntu agenda okugyayo omufunga waliyo eriwo eddagala eryo kati gwe mundowooza yogamba lwaki basaaka eddagala eryo ekigendo kyaffe ekigendererwa kyali kigendererwa ki endowooza ya y'omuntu gwe tusanzewo nga w'oluganda lw'ono atugambye nti n'omukyala yatunda ki ettaka yatunda ettaka n'addamu ne bamusengula ne bamuleeta wa ono n'addamu n'abaloosa emirundi n'emirundi n'abagamba nti gye muntadde siwe wano mulina okunziza walungi eno waliyo simanya emirandira waliyo simanya biki yali yedifendinga kati n'addamu n'amuzinga ari n'abantu be yasindika okukola omulimu gwe ne bagukola bubi bamuzinga buzinzi ne babanga abasudde ekikutiya nejjukira omufu ayina omugaso gw'amaanyi nnyo n'engoye ze basooka omuzinga mu kusooka z'abaddemu era ziri ez'okungulu awo kyo sikimanyi nenze binaloota era byenfunye binaloota era byenfunye era byeŋŋenda okukola kutuukiriza omukolo gwange gwe bantuma abantu abasinga ku bino ebintu bye tukola kati ŋŋanze emirimu gye nkola abantu bangi bazze nga bansiima ku mirimu gye nyambye eggwanga nze siyambiddwamu sente z'omufu tezirina mugaso nga bw'ozifunye bwe zigenda nga bwe zizze bwe zitambula kubanga omufu bw'aba agenze aba agenze tadda era sente bwe ziba zigenze teziddamu kuzaala magoba naye kino kintu kye ngezaako okukola nti no bannayuganda abantu abamu tewaliwo kampuni mu Uganda muno ekola mukusengula bafu abasinga bonna bakola mukuziika byebakola nze nkola mukusengula bafu n'okola ebijja by'abafu era ŋŋendagenda kukola ekijja ky'omuntu nga mpadde sente ng'ali mu nsi z'ebweru nga nsoose kumanya nti nkuliko eddagala oba tekuli ddagala era gwe naawe kennyini oyinza okuba ng'oli emawanga g'ebweru ng'ekikubonyabonya sente tozitereka oba tokola ki naye ng'olwo omufu bamuteekako ki eddagala kati bye bintu by'olaba basula tebyebase omufu abagamba munzize wano ate naye nnyini nagenda okujja wano nga ndoosezza emirundi ng'egi ebiri ne leero naloose nga ndwana n'omuntu naye nga mukubiisa kino ekikonde guno omukono naye nga gukankana naye oni yennyini yabadde andoosa naye nga si wa luganda lwange era naloose n'ogwo omulamula nga bwe mwagulabye ningubalaga nga tukyali nga tunaana kutuuka wano ningubalaga n'omuti gwennyini gwe naloota guguno era nakimugambidde oli era tugusanze naye si gwe guli gwe naloose gwennyini naye omuti nagusanzeewo nga bwe gwali mu kirooto era byebyo so enkoko eyo giraba enkoko eyo ebadde omwo mukezi yaffe yakulya naye ng'ate tulina ogikozesa wano mukolo tuddemu tugikozese naye we tugenda okujja omwana naye ekintu ekisinza okunyiiza nti nkwata omufu ate n'omuzinga mumpa amasuuti muntu oma mpa amasuuti awo akasooka tugenda kwambaza omugenzi omanyi kati tuyinamu ekintu kyetugamba ntino omunayuganda alina kintu kyalina okutegeera ntino bwetuba nga tukola bino ebintu mulimu abantu abamu kati nze abakozi nyina bangi abamu nfiiriddwa abamu nkoze ntya sikola bintu byakusengula bafubuka n'okusingira ddala ntino bwe mba nkola ebijja bino ebijja bwe mba nkola ebijja by'abafu
abantu waki bampe emirimu bantu banji bandi badde bantia bantia kale fine bagamba ono musajja alabika mulogo baki nyaade bwemba oli ampadde omulimu gw'okola ekijja abamanyi nti n'oyo musajja baba agenzi abankoledde mirundi egi agenda gendayo waliyo n'eddagala eribadde limbonyabonya n'alijjayo okisegedde kati eddagala eryo nalyo wemba ndigasegaseemu ate sende mba mbazi bala naye nagenze okujja wano nga tebasoose kuntegeeza kiki ekibaddewo okisegedde mubadde mwagala mulaba yenna tumaze okumulaba no musobola omulaba omukolo gw'okwambala tugende mu maaso mwandibadde mumulabako tumwambaze bulungi nga mumulabako ate ogenda kumwambula yenna wedde ogenda mwambalizao omukulu kakalaamu yatidde Sewo mukulu kakalaamu watidde oyogerere eyi kakalaamu mwesa jwe kakalaamu yali mukutya wali Jayambazizamu so fe Kalipiro grave anitarazo masters bitisa amuna yeye rakati ngwe mulimu gwaffe nenga naye kati ngaffe ata imanyide tuli mukutya nera tugumye tina chakola tina kubawereza andi kati ngoyi tugenda zambaliza Neso kolindeko nja kula wone dagala lyo muliyeteka muli mugwa kwambaza kutuliko wano kadikan. Neto tuchano nyawo dagala mpola mpola. Ndi bulungi bera mugumu Kalaamu ali mukutya ali kumpitiriza eh kwakasandize sina tabu yadi ndakali lirimu mwerimu naye akaveera akutuddamu kazi amwe kaveera tugenda kazi ayo eri munda enkoko eyo mugenda giteera wano etambule gende ogiranga nga bwenvudde wali waggulu soko zize wano gomasi etogizingi yamukaliaka bikulako egomasi yali ya mukazi Nkaito tugenda tukubanza mujwe eki gira kayingisi kayise eno mansi kati wada otsoko katereze waliwo oti ayinamu ne waya omuleta muno waya siwukwayo bangakwata wako oti mulimu waya yaki mulimu waya ngiringa jenu zinda sikamwali neno ejeje Bika. Abasezi nabagamba tibali abalamu maya tibali abafu jangu obulize wano ate owulira owulira ki katuyewo ama nindako
kakala mabuzi zanti abasizi bali kitufu bikula ogu je bali na yete bali ya bikula bikula kesi rafa ebe tuta zanti abasizi bali ya kwada wanu wodi makati Eu muito obrigado. Bem, veste gundi, veste negundi, tu já bate cambotes. Quarta one vote. Tom, o andizé no quarto en. Cali pede sati o dia, tu lá vou yalidira o sati. Andi katinge na muambaza. Na muambaza, engeli já tá ina aqui me cono. Tetuwe akudamo vipanga. Quarta one. Kati sati veste. Kati engeri jesine engeri jensomu na kuala mo vestie kati nina kusoka kuteka mo sati wemaliza wilebisigade masuti bigenda kudako kunguru mpa kugundi ya angu tuwewe anti kati ini mpade mpade tujambali zewa mpade tujambali zewa wano wenye jile Sembe za wanabundi. Deni etai, tuja jite kawanga tumazo siwa kama pesa. Kwa tao. Kati wani. Mpale na tugenda jambaza tutia 1.2. Ataka tutugenda jamba za tia 1.2. Tujibikako mbisi. Ita nangi chendabie. Wanji? Kwata wa. Data. Aderu wachi? Eee. Tasavara. Aderu wachi? Kalipiro guna mulimungo kukulo limusanyo. Tukaina kuchakwa na. Iiii. Oli. Tuchikole wetu. Toko mbende walaji wanga. Toko weda nkwata ne kumufu. Kwa hida mwagira kwa 1.2 chechichao. Chimukoze. Tuchikole wetu. Kwa 1.2 empale ilimwe vigere vividi. Na ama guruge njini. Gawu kana wegati. Na adeto sovola gawu la kadisa wazini. Kati. Wanubango muambaza. Nobo jiteka wanuboti. Engato nozi tekeni. Wesegede. Kati ne wali koti. Tugenda jimu ambali za wali. Tugenda kuteka kutu. Kati. Gwesitula wali. Sikula wali tupalage wano. So mbufunze kati wa mazo kwa mbali mpani. Kato chitege dao. Yes. Kata jaka kakalaamu ajaba sikulireko. Kakalaamu jamo sikulireko. Katilete koti. Katilete koti. Katilete koti. Jambaze kwa mbili. Kati sembe za kwa wano. Jangu Robert. Soko je, jango soko situle mwana. Situle mwana, yo situle mwana yenu sati. Chegedi, boti. Hii ndangula ge. Boti. Wari ukende sawo mkabu. Nkumiyo? Katika nataka antuka. Akulinda ko. Suka mwamba za koti. Omufu, tomusiba. Bomusiba era ajja kuba lajanira. Olekanga buli kimu ne pesa linu lyenyini tolina disiba kyovala ne gomesi. Bwe baba bagenda omwambaza gomesi. Buno obubeera wano. Omudalizo. Babijjako. Kaneri ne pesa eri ekooti. Tirina genderako. Segede. Eh? Ah ah. Hani kati ya ino kumaya ndi ni chetuko lachinu tuweta agori ya muta demo sente yata demo sente ya yako mkona gulese ya boe akaji mkona gulese ya boe ingato zili ya mabega mkona gulese ya boe mkona gulese ya boe mkona gulese ya boe aa yana bite reza mbade ncha ya kumuwa ambazabi echi wacho mulizeyo Sembe la wanora. Kalaba buzo buzo. Sembe la wanora. Sega buri kumpi. Wacho obede yu no kola ki. Bino bitoke muri mukinya muri. Wacho owaba na amateka abaliwa. Bijangu anora ukanyini okiraga. Ndisi cha
Mwaka suti mwamba zae ya beyi. Kagambalari kia dana tumusajia wa chitiwa. Nenga tonjiraba. Jangu na urabi. Eh, Dennis. Kwa dana ziri ya ngatengu mga. Kwa musajia mwamba zae. Eyo diba. Soko lete wana. Zine ngatolama za beyi. Za laisi. Dino si diba. Diba. Ojiraba. Ya beyi. Mwaka suti mwamba unizi ya konti. Tuku makumanya bafubo. Kanebio kwa mbala ulimanyi. Mwaka wabi kweza kufabulaya. Wabi kutumabu. Kalipiro, engateo ya sene ngameka. Ene ngadi ya mduwa kumi na musamfu. Ate suti mwagenze. Suti ya mduwa la sata, jali mduwa la sata mumeka. Aa, eyo mwana. Yerimo mituwaru, jali mituwaru kumi na musamfu. Yono waya liku mituwa la sata mumusamfu obana. Sicha juki ya bulu nino soka kebe lako kule sita. Kati kese. Kese. Kese liku milioni mne mituwa la ana. Eyo mwana umotoi ya mituwa la musamfu. Kati negenda bweti. Eji. Era wona wetu genda. No genda wanutai. Kati gwe guno mutwe gwe. Kati ogwa gwe mutwe. Eno. Weno jiza wanwoti. Lete ngate ndala. Tuweza kungate ya. Ipa kungate ndala hawa. Lete ngate. Kwa tao. Engate eno si ya laisi sibi ebintu bye muita sima ebiki eno jiraba njirabye ngato ya day njirabye kirandi kintu kya kutumyo ino chikola kwao mufuto muli aza amanyo lirabe diba jiraba sibi ebintu byo gama ntinu bya wali ogenda kulonda echi amtwalo gumne kitundu jagalo decide zen Soksi, buli ingata inamu soksi. Njaka lode saidi zenu. Njaka kuita kukati. Da saidi zenu. Enyamba zenu njagala abantu bajirabe bulungi. Eno tayi. Omutwe gwe guli. Sati ne kooti bitandikira eno wansi. Omutwe guli eno guyisaako. Emikono gy'omugenzi gino okubeera bwegiti. Naye lwakuba ndi ntusanze amagumba gamwe tegalabika. Kati olina okumwambaza nga bw'ogaba omuntu nga balina okwambala. Engata yina okubeera bweti. Omuntu omufu wabanga yeebase. Ayina okwebaka nga bino ebigere bitunudde bwe biti. Bwe kirina okubeera. Soksi ziri muno munda zino kubera bweziti wechitegede ngene wetu malirizao netubika kene suka eno yetu ino kubika ko wetu tingawe babika abagenzi chitegede nobika ko ngabi ko mugenzi eno wabera yo pillow case yo mutwe yino Singo bo sanzo omufu ononga achali fresh nga yakaziko banga sidden. Obero sulo kumamba zo bulungi. Kati we nyamba lidde we nyamba zizono nga awedde yo osubira oli wabanga achali fresh. Era kwata kuguru kuguru mukono ku mukono. Ku mukono ku mukono. Kuguru kuguru ne nyingizamu. Je tusawo. Esuka nje tusawo. Yiringa bo gama ntino twasanze mu gomesi twasanze mu ki. Eno suka si yalaisi. Kiraya ndi buli sente za mpa making a sure ndi nnyino mukola ekintu kyayagala singa mbadde njagala sente za abantu nandi badde sigule ne suka yasuka sente meka ndo 15 nandi badde ngula zine ze mutwalo obagu mu kitundu dola 5 simanyo ba mu dola kwanze sibala dola nze mbala sente za abantu ndoza mu kitege ekintu kyengeza ko gamba okay. Eno suka ya 6x6 Joteka nga bogama ntino teka kubulira bo 6x6 atogula iyo be bajita koto na baje muita koto nsimanyi ne singa mbadde nja garden ntino njagala kulya sente zo muntu andi bade ngamba kandege muno we biri kitundu sente ze bampade za masuka kanzi college kanzi die ne ngade nyino kutukiriza kuba omufono jali bambi abere musanyi funange kenyina ampe milimu Andi kati echo dimuizo kwa muda chitege mchitege dendi na ampe miri mu Atenga afude Timuchitege de Gwe nkola amazima Tata one mama o wake era kumajwa wajajavo ni bafwa
baide bintu watu gama ngantinu gende wa molime vijia wacho gena nolime vijia boga ya nolime vijia abajaja wogenda ukulimi lile vijia bibagenda kuwe mkisa neba na banta bampe mili mujo niba katitola vona omaisende mekaza atademu alimu milioni kumi neji neingu hata ino kuongeda musende zo kujaye dagala bamu zinga ewewe nate babi ngamba nzaru guamu aino kuzongezamu neingu hata jukira mchakoze ne mfu wali no wada wali neebaka hapa mosa nyufu sagala kulia sende zo mtu nga mainti ni chendu chengeno kola sigera chitu tugende maso tugende maso kati tugende maso obudde bwalese barai moje tu aleke suka ondwa mtedeko msaja mkuru tumtedeko suka suka zilinga suka sat ne oli yangambi tumtekeko suka meka suka zilinya yadaga ya tumtekeko suka emu nenga suko jiraba kwetereza awote ingize yomunda Kakalaamu yati dedda ne toina kutia kwa bulijo tuogera bwogezi tugamba bantu tugenda kola bintu tugenda kola bintu nenga tete tubibalaga kwata ne gatamwe gatamboti kati yene suke sembayo Wachi yoji gatamu? Yes, mbae kunguru. Mpeo, bedi kava nga voga andi nuwebi kasuka, nuwebi kako blanketi, noji gata. Katiche chini, wachi nkoze chini. Mm-hmm. So mufunze kati unawedi? Hii unawedi kati tuda kumulala. Kwa mchinyia kati chagenda mwechipia? Tuda kumulala. Ndena hitu mutuwale kuchinyia, bunatu watuwale kuchinyia. Okay. Kati unumufunze haba wedi. Ida waba atambula. Tuita gaa. Tugene ne mwana ya muzala tumutekeke chimbulinga tugenda muzika aingire mu ntananga mpagundi eziri kunkofire kyezo irawa bagena mu ntana agenda ngo muntu gwe bakazika ali fresh kati buno gwe bugalawo wano tetudda mu kubikula Kwa tuwa wa ndugena mweti kabweti siku mtuwe. Paka wali motoka? Ya wali motoka. Kweti kabwetisi? Kweti kabwetisi. Kati motoka wanegena kuja weti ya. Robert. Jawo kwa tene ndeku uo kwa tene guondi. Kati wanukuli wati. Wa. Kati wanukuli wati. Tugenda vikao. Wate tusawa kulekanga wali we wati. Kupaka kati ya watuze wajaga mfuwa wanubamu BMU. Tubika kujaso utaka utono utono. Bade ndo zandi nkoke na ino kuiwa kumusaiwa. Aya. Kwanze uvumu bw'okozesa buyitirivu. Obuvumu bw'okozesa naba soka. Nkole biki? Gwe naba di osobola kyusa bw'odi no nabaga na mazi obono we kunya kunya bw'odi. So Kalipiro omuntu wanabe dagala oli muziyiza ki? Andika di oli omuntu gwe tuze gwe tujere tumanyi ki kya muta. Anze kuba yati wabisira ne oba yati bwaki tetumanyi. Zene dagala li kuyamba. Noboko mawo. So bino kale yongere yoko kati. So kati bino biyamba omuntu obutayambuka na bisirani byonna. Byonna. Bisirani byonna buli kimu kyonna. So tukoze ne Kakalaamu olaba omulaba Uganda byogere lero mukase katonda asaasire
Nayo ngamba. Olujito lugala na olujiru afwa. Ongamba jenko ma. Wenako. Anobo ko mawo. Mbadde wese. Ma nombuze bibuzo. Mbadde. Just chembande. Aga katuna muguru. Aga katuna muguru. Nze bulijjo byogera. Naye nga nnoonyingeri gye nkwetawuluzaako naye onfuukidde ekizibu paka we ntuuse wano. Obuzibu na bwe nfuna uno. Naye subya sirina kyengenda funa. Sirina. Kadi njoga manze rero nze presenta. Kaneyongere ko. Omwami kwata ku mukyalawo kwata kubaana. Omwami okwereza ku bonna wagiza mani. Tukoze ne kubo yisa. Tulina bivoganika na chete product. Tulina kanya pawn shop store. Tulina sheka America Como. Tulina club 7 XF Seeker. Tulina ne South Africa kubajukiza kwa Lydia Jasmine. Kalipiro atulese eno tuzizo kulabako. Nsonga nga we zibadde. Lero lwentu seyo obuvumu mbagamba nga bulijjo nti ndituuka nga muwakana. Nyeze nembeerawo ng'omujulizi buli kimu ekikoledwa mbadde nkiraba era nga nkiri kumpi. Ngere mbadde mugezaako okubatira mu biraba. Kale nno munnange kulakutana n'ensi yange Uganda atakumira mpeera.